M92 Cat Sandel Surveys Limited. Buterevu nkwaniriza ku Soul TV enchalero kubuza konti wasotya nyabo sebo kumide ku Munnyo lunaku lwa balaza enaku z'omwezi 12 mwezi gwa 4 mwaka 2020 amanya zetu sima Polo Club County kutwala musawa eno ebyobufuzi n'ebyobukulembeze wakati mu Munnyo program Omunnyo Ku Makya egenda maaso sawa eno tutunula ku nsonga z'ebyobufuzi n'ebyobukulembeze tukulisayo ababadde mu weekend tutandika wiki mpya n'ebyobufuzi nabyo birabika kubanga kyekyo biri ku mulamwa gwennyini ku ludda olwa ekibiina ekya National Resistance Movement olusirika olw'ekibiina lugenda maaso ku National Leadership Institute ekyankwanzi agavaayo galaga nti ensonga zitambula bulungi kusinziira ku kiwaddeko kye tulabyeko balabikanga ekintu kiri balabala nerudde eri mu Parliament ensonga nazo wetwawunzikira wiki balabika okubanga nabo ensonga zitambula bulungi ensonga z'ebyemisolo egitegekebwa okuleetebwa n'okubaganya ebirowoozo ku bigenda maaso mu ggwanga Uganda ensonga nazo ziri bwe zityo neera mu weekend eno wegwereddeko tulabyeko President wa eggwanga erya Tanzania kati eyalayizibwa President Samia Suluhu Hassan nga akyaddeko ku bugenyi wa Uganda era olunaku lwabadde lwaggulo ku State House Entebbe nasinkanamu omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Museveni ne babaako bye bakubaganyako ebirowoozo butya amawanga abiri gano bwe gakolagana n'entegeka ez'enjawulo bwe zityo naye ekikulu kye ky'okubeera nti batadde emikono ku ndagaano ez'enjawulo ezirambika entegeka y'amafuta ga Uganda butya bwe bagenda okusimibwa butya bwe bagenda okutundibwa Munnayuganda oba olyawo afunemu mu ekyobugaga kino ekya amafuta mu ggwanga Uganda. Awuliriza twogera ku project etegekebwa oba egenda kutandika oba olyawo omwezi guno ogw'omusanvu ate wetunatuukira mu 2025 amafuta gaffe gabeerenga gatandise okufuluma n'ensimbi tufune mu ntegeka eyo kusinziira ku ndagaano ezateekeddwako emikono y'entegeka ya East African Crude Oil Project egenda okuba nti etambuza oba twogera ku mudumo ogw'amafuta ogenda okuzimbibwa okuva mu bitundu eby'ehoima bwe gutyo gutuukire ddala mu ggwanga erya Tanzania ku mwalo ogw'Etanga nga gutwala amafuta gaffe kutuuka ku mawanga agageetaaga eyo ag'ebunaayira. Endagaano eno eri ejja kubanga yonna awamu ewementa titimbe bw'ensimbi trillions 13 songa ate mwe mulina okubeera nti endagaano zino zabadde za mirundi ng'esatu omuli endagaano ezigulawo entegeka ezo contracts ez'enjawulo ezigenda okusayinibwa okuteekebwako emikono wakati w'abannannyini project n'amawanga ag'enjawulo kuli n'eggwanga erya Tanzania ku nkomerero ebintu birabika okubanga biwedde bulungi kati kyetulindidde kwe kulaba nga amafuta gaffe ate gatundibwa tufunemu kiteeberezebwa nti amafuta gano aga Uganda gali mu bipipa barrels billion nga 6 naye ate balaga nti obolyawo nga milioni 2 n'emitwalo nga 3 barrels ze zigenda okubanga zigibwayo mu ttaka ate ze zigenda okutundibwa obolyawo eggwanga lino eryaffe Uganda live mu luse olw'abaavu tuyingire oluse olw'abagagga ku lw'amafuta go. Neera twategeezebwako dda nti amafuta gano gagenda kubeera nga gakola ku ntegeka ya infrastructure development bazimbe enguudo bazimbe amabibiro g'amasannyalaze ndowooza n'amakolero bwe bityo then oba olyawo ensi yaffe naye ekulakulane naye ekibuuzo ekibaddewo emyaka gyonna kyekyokubeera nti amafuta gaffe nga galinga agaluddewo okuyikulwa n'okutandika okutundibwa mu mawanga ag'ebweru ekireesewo ne bannayuganda okutandika okulowooza nti oba amafuta gatundibwa dda byebuuzo oba olyawo ku ludda lwaffe eby'obufuzi ebibadde nga bivaayo naye tufunye omukisa tujja kukubaganya ebirowoozo ate nekyetulabyeko ku mulundi guno nga endagaano ziteekebwako omukono oba olyawo ekintu kituuse wali wennyini watuufu. Negatiddwako Oscar Sembatya
Oscar Sembatya muyivu mu nsonga zino ebyamafuta naye ate akyagenda ddala maaso n'okubangulwa mu nsonga ezo ali mu mwaka ogwokubiri ku ssetendekero Makerere University mu nsonga zino eza petroleum ne geosurveys oba geoscience. Nkwaniriza Oscar Sembatya nange okubeera nsanyuse nnyo buuzako kuba tulaba ku Sol TV abatulaba n'abatuuliriza nsanyuse nnyo okubeera wano nga tutanye ensonga z'amafuta. Amanya gange mpitibwa Sembatya Oscar nga ndi muyizi w'amafuta researcher mu nsonga zino ez'amafuta petroleum geoscience. Nsanyuse nnyo okubeera kale tukwaniriza Mwami Sembatya tutandikirawo wenyini wenkonye ku kyokubeera nti amafuta galinga agaluddewo. Bannayuganda bwe nkebeddeko ku biwandiika amafuta twazuula amafuta mu ggwanga Uganda eyo mu 1926 eyo naye webituukidde wano ndowooza yali 25 awo exploration zatandikira awo kati batugamba 25 amafuta yagenda okutandika okufuluma. Olowooza oba gwe mu buyivu bwo lwaki ensonga eno eringa eruddewo nnyo? Okuterezaamu mpozi akatono exploration work amafuta gano tuba tuganoonya mwami apo tutandikira mu stage gye bayita exploration tudda mu appraisal tudda mu development netandika production fena gye tulindirira naye exploration nga ogambye yes yatandika 1926 naye okuzuula amafuta twagazuula 26 wano juzi 26 twagazuula 26 netusanyuka fena lyali sanyu lingi nnyo naye nga nkugambye stages zanjawulo otandika exploration mulimu emitendera mu exploration omukamuka nodda ku appraisal nodda ku development bingi ebigendera omwo Abannayuganda bye batamanyi kubanga zino project nga wogambye mu buwumbi wa dola bwe tuli billions and billions of dollars so toyagala kugenda notandikirawo nga tomanyi kigenda mu maaso nga wenyini totegedde mbu kikye tulina so kiruddemu kitutta akaseera naffe abagasomye ne tulindirira nkitukosaamu naye ate for a greater picture kituyambi tweterezeza tugenda kugenda ofulumya amafuta nga tumanyi bingi senga twatandikirawo wali twandiluzinze ebintu nga twandiluzinze sente nyingi owulidde ku ndowooza kankose ku jargons zino owulidde ku gye bayita resource curse ebadde Nigeria wano ebadde mu nsi ez'enjawulo nga balina amafuta balina resources naye nga basigalamu ensi zisigala njavu n'abantu nga tebeetegese bayingirira ekintu kyebatetekedde so mu ndaba yange tuluddemu siganye naye kituyambye kituyambye ekitegeeza wakati wa 26 wetwamala okakasa nti amafuta tugalina okutuuka kati tuli mu 2021 ekiseera kino golaba nga kituyambye kwetereeza nakwepositioninga bulungi tusobole okufuna ekituufu mu mafuta gaffe kubanga oba otandika amafuta nga omukulembeze we yakirambise jjo tetwalina bakugu abakugu baali batono eno sekita nene yetaaga thousands and thousands of people so tetwalina abakugu so twalina okukola kyetuyita capacity building tetwalina infrastructures zino zolaba ezigenda maaso tetwalina infrastructures tetwalina tulina kyetuyita policy and legal framework tomanyi kubaga amateeka aganalambika enkola n'entambuza y'emirimu kankutunuzeemu ku tteeka lyetuyita local content mpulira ndowooza kiwuliddeko local content bill yes so Abannayuganda waliwo emirimu egirina obeera gy'Abannayuganda strictly kati singa twagenderawo wali opportunities nyingi nga Uganda
ze twandi misinze kyoyogeddeko ekya capacity building ndowooza nkitegedde nti singa twayingirawo ntugamba tutandikirewo bannayuganda ndaba mu ndagaano ezaateekeddwako emikono sectors 25 zo ziteekeddwa ebbali okuba nti ezo zo bannayuganda bwe bajja okukola ki be bajja okuziddukanya be bajja okubeeramu omwo ndowooza egyo gy'emirimu so ekitegeeza singa twatandikirawo ne tutasooka okutegeeka bannayuganda atabagenda okufunamu kintu kino oba oliawo twandiba nga tujja twandiviiriddemu awo really twandiviiriddemu awo kati capacity building omanyi nene tekoma ku bayizi bokka ku bantu bokka ne company zenyini company ndowooza kirambikibwa Uganda is one of the most entrepreneurial countries bantu bajagujagu basobola okutetenkanya n'okutandika bu business bungi buli kanaku tu registering nga ogenda ku registration bureau buli kanaku ba registering naye era fe abasinga okulemererwa mu mwaka ogusooka kati ne SMEs zino medium and small and medium enterprises exactly nazo zetaaga capacity building tezimanyi kyakola kati eyo naye tuta capacity building opportunities nyingi zetwandi misinze okay oteeka okubanga mu research yo n'ebirala oteeka okubanga omanyi opportunities ziri mu mafuta gano ng'oggyeko mmwe abagasomye nti mugenda oba oliawo ku deployingibwa n'okubaako sectors zemuddukanya mu mafuta opportunities ki zolabamu mu mafuta munnayuganda zasobola okwetegekera oba oliawo atanaba kwetegeka nyanza nnyo omukisa guno naffe tugasomye oyinza okugamba tulinda ku deployingibwa eri naye naffe tutandise obyetabamu keeke ennene naffe tugyagalako sikutuula eri oba n'okola models naffe company tutandise oregistering kaakati nja kuwako ekyokulabirako tulina procurement eniyo okugula ebintu okugula ebintu tulina hotels tulina tuyitaga hotels oba nkireta amahoteri oba ebisulo ebyokusulirwamu zino project zibeera n'abantu bangi so twetaaga ebisulo ebyo twetaaga security bantu bameka betutwala ebweru okukola ogw'obukuumi ezo sector zonna tuzeetaagamu abantu civil works abazimbi abookya ebyuma abookya tulina ebyokulya emmere bajja kwetaaga waliwo ripooti yawandiikibwa abagenda okwetaaga amagi abagenda okwetaaga enkoko abagenda okwetaaga enyama eri ewooma ate nga ya standard okusinziira ku kyenalabako ripooti egyoyogerako ebintu bino biteekwa kwanga bya mutindo tugende mu sekita yo manufacturing tugenda kwetaaga boots zinzo bagamba boots zinzo beera engineering boots zino zetukozesa ezo sectors zonna zitutunula kuba bagenda okukola mu mafuta omwo bateekwa okubaako n'ebyambalo ebyenjawulo byebambala kyennyini ezo sectors enjogeddeko entono nga buli omu asobola ogiyingira kati waliwo sector baloya esaawa zino balinga nga batambuza empapula tunaba nakiyingiramu bulungi bebatambuza empapula nozalaba emirimu egyo gyonna kuba bateeka okubanga nabo bakugu mu layini eyo ey'amafuta nga bamanyi nti emisango gy'amafuta gyo tugikola bwe tuti ate empapula tuzitegeka bwe tuti abo balooya eyo gyonna emirimu tulina media namwe mukimanyi muli ba stakeholder tujja kuga reportingako tujja kwetaaga PRO company zino zetaaga PRO kati fe tusomye biri bya mu kibiina bintu bya PRO oyinza okutabimanya tujja kwetaaga abantu abasobola otwogerera kwegamba ba stakeholders mu kintu kino agenda beera bangi opportunities genda beera nyingi n'omuntu owa bulijjo ye obaoliawo boyogeddeko mwami Sembatya yono abugumiziddwako nasomyeko ayina ebbaluwa bonna boyogeddeko obaoliawo naye omuntu owa bulijjo ye ayingiriramu wa mu nsonga eno y'amafuta omuntu wa bulijjo katutandikire ku bakiliina
sirabangayo company ebuuza mbu twetaaga biteekwa kuba degree n'empapula bweziti mu kulongoosa mu cleaning. So omuntu wa bulijjo nja kuyita wali tugambe nva mu apartment yange Koima nga neetaaga akanyanya neetaaga kagonja neetaaga kasooli omuntu wa bulijjo awo walina okulembekera. Kwegamba opportunities nyingi mu byokulya ddala omuntu wa bulijjo ebyokulya ebyo targeting ennyo. Tunaba tusupplyinga enkoko tusupplyinga amagi osupplyinga ebyokulya omuntu wa bulijjo awo omuntu wa bulijjo wayingirira waawo. Soul TV program Omunnyo Ku Makya egenda maaso. Amayenze tusema Polo ndine mwami Oscar Sembatya muyivu era muyizi Makerere University ali mu mwaka ogwokubiri ku degree eyokubiri mu nsonga zino ez'amafuta petroleum and geoscience. Akoze research ez'enjawulo. Tutunulidde embeera nga bweri na bannayuganda beetegekedde batya ensonga eno ey'amafuta nge bamaze okulaba nti endagano zo zimaze okuteekebwako emikono ate batukakasiza nti mu mwaka 2025 amafuta gaffe gajja kuba gatandise okuflowinga oba okutundibwa mu mawanga already agebweru ne wano wenyini tujja kubanga obuulyawo tukozesa amafuta agaffe genyini. Laba Soul TV nteekwa kujjukizako nti essaawa eno gye tutambula nayo ewagirwa aba Cats and Deo Surveys Limited. Bano nno baweesowoddeyo okulabika nti bakuyambako bw'oba otegeka kuzimba otegeka kola projects ez'enjawulo otegeka kugula ttaka mu nsonga ye bajja kuyambako okupunta ettaka lyogenda okugula bakakase nti ettaka lyogenda okugula tuufu kyekisooka ate ekyokubiri kiri nti n'okutunda batunda ettaka batunda proti ate mpozi basobola n'okugoberako ensonga z'ekyapa bakufunira ekyapa bakukolera ku transfer forms n'ate ekyobukulu ate nga kisinga okuba ekikulu kyekyokubeera nti bantu besimbu bantu bamazima. Aba Cats and Surveys Limited basangibwa ku Bombo Road Mairo 11 Matuga okuliraana ekkuba eryambuka ku Matuga Health Center 2 ate osobola okuyita ne ku namba z'essimu n'oyogerezeganya nabo n'ofuna ebisinga ku ebyo. Otegeka gula ttaka gula proti abafeere bangi mu nsonga eyo kakasa nti okolagana n'abantu abeesigwa abantu abekakasa kye bakola. Bali ku noti 772 bali ku noti 772 5 5 emu oba noti 5 noti 192 549. Esimu ezo ziri ku WhatsApp osobola okubasindikira ka message ne musobola okwogerezeganya ku nsonga eyo ey'ettaka ey'ebyapa ey'amayumba n'ebirala bwe bityo. Tugenda maaso ne program tunuulidde embeera y'amafuta ne sekita yonna butya bweri bwegenda okuyamba munnayuganda okuva mu mbeera y'obwavu n'eggwanga Uganda likulaakulane oba olyawo mu ngeri ey'enjawulo. Tutegeddeko nti ekirungi sectors 25 mu sekita y'amafuta zo ziteereddwa ebbali olw'okubeera nti bannayuganda bwe bajja okubanga baziddukanya. Ekitegeeza nti bw'obanga ojja kufunamu kintu kino tekubanga weetegeka nga bukyali. Era kyekibuuzo kye ngenda okubuuza mwami Oscar Sembatya, olaba nga bannayuganda beetegese batya okuganyulwamu mu sekita eno ey'amafuta? Nyanziza ekibuuzo ekyo okisookera ddala capacity building eyinza okuba etandikibwa government ng'epushinze naye n'abantu bavuddeyo okwetegeka mu technical kati tugambe mu bintu ebya technical bambiyite ntya twetegese bulungi. Really? Abazadde basindisa abaana okusoma amafuta. Niwe omane petroleum gundi eri Kigumba. Tulina ne Petroleum Institute. Petroleum Institute Kigumba. Yes. Etegese abaana. Mu mitendera gya certificate. Ne Makerere wuyo muyina ne actually ne matendekera gawo gasinga amasomo gano gye gali. Amasomo gye gali paka ku kati ne ku PhD tulina PhD Makerere wa. Really? Mu nsonga zino ez'amafuta. Naye abazadde beeyongedde n'okusinika abaana ebweru. N'abaana bennyini beeyongedde okwongerako certificates. Tulina ze tuyita internationally accredited certificates. So nga mu health and safety nga mu main health and safety beeyongedde okwetegeka.
abana Uganda mu nsonga eyo betegese mu capacity building nkugenda okulembeka wali nga nkugambye capacity building kwe kuzimba obusobozi kulabika nti weetegese bwe baga nti leeta kino nga okirina bwe baga nti twetaaga kintu ekyamutindo bwe guti nga gwe gwenyini naye awo we tujja okudda nga omaliriza ekyo kyenyini kyoliko Munnayuganda obono wa wansi ono agenda okusupplyinga enkoko agenda okusupplyinga amagi agenda okusupplyinga amata companies zino n'amakolero bwe gati standard eri etya n'esooka ombe kwekyo tugendeko mu break then kuba tutandike n'ekyo kyenyini capacity building personal capacity building yogeddeko capacity building ya company eyo nayo yeetaagisa mu nsonga eyo tugenda twetegeka tubadde twetegese bulungi tulina kye tuyita national suppliers database eyo okugenda okusupplyinga ebyokukozesa byonna ebineetaagisa amafuta mu sekita eno olina okubeera ng'oli registered company yo nga wagiregistering kituufu naye tulina company ezirina obusobozi ezitannaba nakweyunga okwo foreign companies zeegaseeko naye ate ezawane awakati zinaba kwegatta bulungi ekyono kikulu awo tujja okutandikira wenyini atulaba ku Soul TV program Omunnyo Ku Makya tugenda maaso ne program tuline mwami Oscar Sembatya twandyagadde ate mpozi tusoke oba tuwumulemu tuwumulemu katono bwe tukomawo awo wenyini we tujja okutandikira Bwana Oscar Sembatya agamba nti company za Uganda zandibanga zo tezinaba kwetegeka bulungi naye ate company ez'ebweru zo zetegese bulungi okulaba nti zenyigira oba zifunamu sekita y'amafuta bwe tukomawo we twenyini we tujja okutandikira katuwumulemu bwe tukomawo awo wenyini tova ku Soul TV. Soul Television. Soul TV program Omunnyo Ku Makya egenda maaso tuli mu kitundu eky'ebyobufuzi n'ebyokulembeze nga tutambula yawamu n'aba Cats and Dale Surveys Limited abapunta ate nga batunda ttaka ne ploti bali Matuga ku mayiro 11 awo wenyini okuliraana ekkubo eryambuka ku Matuga Health Center 2 bajja kuyambako kakasa nti ettaka lyogenda oggula tuufu bakozesa tekinologiya y'omutindo okupunta ettaka eryo bakozesa ne bali ate nga bakugu bantu beesigwa bantu beesimbu bantu bamazima bakuyambako okugoba ekyapa bakuyambako okukola transfer forms ate mpozi n'ekisinga obukulu ekyo kuba nti n'okutunda batunda ettaka ne ploti basinkane yita ku mikutu gye tugenda okuwa mu maaso awo ne ku TV ojja kubanga ogiraba enamba z'essimu ezo ziri ku WhatsApp osobola okwogerezeganya nabo ate otegeere ebisingako ku nsonga eyo yennyini tugenda maaso n'okutunula ensonga y'amafuta oil sector eyimiridde etya nga endagaano zo zigenda maaso n'okuteekebwako emikono Munnayuganda yeetegesa atya okulabika nti talekebwa bweru mu ntegeka eno ekirungi nti yo okusinziira ku ndagaano zetulabyeko sectors nga 25 batugambye nti ziteekeddwa ebbali okulabika nti Munnayuganda yaziddukanya yabeeramu mu sectors ezo yafunamu mu kintu ekyo naye ekibuuzo kiri nti gwe Munnayuganda weetegesa otya okulabika nti obeera kitundu naawe national cake eno oba cake eno naawe ofunako omugabo gwo mu ntegeka eyo tuline mwami Oscar Sembatya muyivu ate muyizi Makerere University ali mu ku degree ey'okubiri ku nsonga zino ez'amafuta akoze research ez'enjawulo tumubuuza ye ensonga eno agiraba atya ate nga tubadde tuuse ku nsonga ya corporate companies nti zo obadde oga nti nazo obaolyawo waliwo ezikyali ezitannaba kwetegeka bulungi corporate companies zino nga kugambye okuregisteringa ku national suppliers database kintu kyamaanyi nnyo kuba kwe bajja oyite okulondangamu anagino supplyinganga naye tulina kyetuyita compliance tulina requirements ezeetagisa okuregisteringa ku gundi eyo ku database eyo tulina compliance criteria gye bayitamu emitendera egy'enjawulo oli registered ku National Registration Bureau olina certificate of incorporation olina osasula omusolo ofayiringa omusolo gwo
abakozi osasula NSSF ebintu balina okubanga beetegeka tebaleme kulinda kalango kajje twetaaga emitayimbwa twetaaga kino baloke badduke baregistaringe ku database eno bagende bamanye requirements ze beetaaga oregistaringa company zaabwe ku database eno. Okay. When ng'ovuddeyo ng'osseeko katono ku bannayuganda bano abawansiko ababulijjo ffe ababulijjo ogambye nti bo beetegese batya abannayuganda bano omulimi agenda okusupplyinga enkoko amakampuni gano gagenda okubanga galwaninga ensonga z'amafuta. Exactly. Omuntu wa bulijjo oyo kati naye alina okwongerako ku mutendera ku quality omutindo tulina kye tuyita value addition. Otegere value chain supply chain bulungi okola value addition. Togenda tunda nnyaanya z'oguza ez'ebitaano ogenda ozitundire amakampani abantu ab'amafuta ogenda ozitunde nga wozitunda ozirapinze otya oyongeddeko otya omutindo. Tulina kye tuyita abantu babulijjo balina n'okuyingira mu professionalism bamanye kati bakolagana n'abantu si bano badde bakolagana nabo wemba nkugambye njagala on supplying enkoko weziti mu wiiki emu tolinda wiiki eyo kutuuka otandika okulunda oba so obeera ogenda kunsupplyinga ekintu osobola kinsupplyinga mu obudde bwenkugambye so oli reliable wemba njagadde ekintu okimpa mu budde. Kati abantu babulijjo beetegeke oba tolina capacity mwegategate oba tosobola kuraisinga nawulyako report emu nga KFC weyajjira wano yali yeetaaga enkoko zalindoza mu kiro enkoko ena okuweyinga kiro 3.5 naye netulemererwa nga teri bannayuganda yaffe na temulimu asobola kuweyinga nkoko njufayinga ku nkoko kuba ndi mulunzi wa nkoko naye nga teri alina nkoko ya kiro 3.5 ebiseera ebyo. So twetegese tutya omuntu wabulijjo yetegese tutya enkoko eyo zotagirunda netukako eyo kiro 3.5. Kyentiddemu bwana Sembatya kiri kyoyogeddeko nti n'abeebweru nti nabo batandise nabo ate obaoliawo batuliiko ne mu maaso okwetegekera ate akatale k'amafuta agafa gawona. Kati kitegeeza munnayuganda ajja kubanga akompitinga n'abantu abeebweru ku opportunities eziri mu sekita eno y'amafuta. Agenda answer eri yes oba no. Kangambe no kantandike nenno. Local Content Act. Eyo esobola okutuyambako. Munnayuganda gwasooka ow'omukisa. Yes. Waba alina bebeetaaga n'awangula omukisa ogwo. Waba talina nange omukisa baba bagututteko. Kyekyo kyoyogera kyekituufu bwana Sembatya. Naye kyeŋŋamba nti omukisa guyinza okuba weeguli. Bagambye nti munnayuganda kola ki? Weetegeke. Gw'osooka okukola ki? Okulowoozebwako mu kuwa contract oba mu kuwa gundi yonna batende oba ki byonna nga bwe biri. Naye ate jjukira nti kuliko ensonga y'omutindo. Oba kitegedde kyeŋŋamba nti ogenda okwekanga munnayuganda wadde gw'osoose okulowoozebwako naye ate totuukaganya ebintu bye tebituukagana neki na mutindo. Oba kitegera kyeŋŋamba? Nkitegeera. Tulina initiatives ezitandise okujja kampe credit bank nga Stanbic Bank erina business incubation initiatives zereeseemu okutegeka abantu mwetegese mutya biki bye basuubire okwetaaga mutindo ki ku nsonga eno yennyini y'amafuta. Ku nsonga eno ey'amafuta really? African Development Bank ndowooza tabanayitawo na mwezi yatuwa emitwalo gya $5 waziba mu sente mekezo. Ezo sente nyingi. Eterezeemu building capacity mu bukampani buno obutono. So kati esaawa zino 2025 wanetuukira first oil gyetusuubira twalina kubeerawo kyakwekwasa bannayuganda tuve mu kiki twalina
tulabe tusobodde tutya okutuuka ku kye beetaaga. Tulekeraawo okudda okutuulanga ntugamba kino tetulina kino oba tokirina okifunye otya. Omukisa tegujja kujja kunoonya genda ogunoonye tandika okwetegeka. Omusajja bagamba amaani seated under a tree. Omusajja atudde wansi w'omuti w'ekisiikirize kubanga yasimba omuti emyaka emabega. Tusimba omuti sawa zino. Ekitegeeza emyaka 5 gino oba oliawo egisigaddeyo awo akadde kana akasigaddeyo kasobola n'okutuyambako okutuwa akaganya akakokwetegeka okwongera okwetegeka akweyongera okwetegeka. Buli we tubeera ne downtown buli we tubeera ne dire wabeerawo opportunities nyingi ezituyitako. Opportunities ezo tulina okulaba mu maaso tumanyi wano ogenda beerawo opportunity dire eno yange eyamba nze kubanga naye tunapa pya gavumenti nga teneetegeka tekyafulumya oil naye kati tulina okugamba dire eno tugikozeseza tutya twetegese tutya. Nga nkugambye naffe tutandise obyetabamu tetugenda kutuula eri kulinda musaala naffe eno wansi amagi tujagale emitayimbwa olunda nkoko tujagire. Really? Okay, Soul TV program Omunnyo Ku Makya egenda maaso. Ekifaananyi kyolabakaawo kyekya olugendo amafuta ga Uganda lwegenda okutambula. Olabakaawo kuva Hoima mu Uganda paka ku port oba ku mwalo gwe Tanzania. Ye pipeline egenda okuzimbibwa ye project hiyo kilometers omutwalo gumu 14 omutwalo 1,400 anamusatu kilometers 1,443 ye pipeline egenda okuzimbibwa oba omudumo gw'amafuta ogenda okuzimbibwa okuva Hoima mu fields ez'amafuta paka kutwala amafuta etanga ku mwalo e Tanzania. Yendagaano eyateekeddwako mukono olunaku lw'eggulo His Excellency the President ku ludda olw'eggwanga erya Uganda Yoweri Museveni ate ku ludda olwa eggwanga erya Tanzania President Samia Suluhu Hassan emikono gyateereddwako ku ndagaano eyo. Katono nnyo simanyi oba otunuddemu ku ndagaano zino ne ebikiriziganyiziddwako ku bbeeyi y'amafuta gaffe. Simanyi obanga nga tonaba osobola okukinyonyola. Olowooza endagaano zakoleddwa bulungi oba batusedde mu mbeera simanyi oba ekyo kyo kuleve badde otuuseeyo okukola nsokuwako information entono gye ninawo mu kusooka route oba ngitenta pipeline eno yalina kuyita Lamu Mombasa netukyusa ndoza Kenya yali echarginga tariff yayo yali $15 per barrel eyise ewaabwe buli kipipa ekiyitayo ewaabwe nga bafunako $15 $15. Kati netutunuulira Tanzania nga erwa deal ennungiko etucharginga $12 buli barrel efuluma. Okay. So ba financial analysts nsuubira batuddemu kubanga babeera bagenda okukola investment yonna business zonna tulina batuula ne bakola bagamba tulina breaking even tugenda kuzaawo capital investment eri gye twasaamu so bateekeddwa okuba nga batuddemu ne babala nga bayitawo. So it's a fair deal okusinga ku kyekyali e Mombasa kunze kubanga n'olugendo 80% of the pipeline erina Tanzania yegenda ogizimba. Really? Tugenda zimbako nga 20%. Really? So kwegamba nze mu kulaba kwange nja kuyongera okugisomako naye nga ndaba tebadde dirungi. Nekyo kikulu nnyo. Erudde eno olw'ebyobufuzi tusinzira eno ne twogera ne tukola analysis owaffe obuulirawo nga tunudde mu details bwezityo ne tugamba nti oba manya butakanya twafunawo butakanya wakati ate ne tusalawo tuve ku Kenya ate tugende Tanzania naye nga ate bwe kiba nga kiri ku value n'okubaako kye savinga ekyo then n'ebyobufuzi nabyo tebisobola kulemerera kubeeramu mubaamu ng'omukulembeze we yakugambye ejjo sentiments zibaamu abatanzania batuyamba wano newali bibaamu party nabo bitera okudilayingamu ku mafuta politics atera okudilayingamu ku projects nga zino tusobola kyewala
naye bigger picture tukendezeza okutya ku tufunemu ekinene ekisingako. Exactly. Oyogedde ku nsonga y'ebyobufuzi era nja kubuuza ekibuuzo oboolyawo ekiringa ekyebyobufuzi. Bannayuganda abamu baali batandise okubyogera nti amafuta gatundibwa dda, gafuluma dda, ffe tuli wano tutudde tuzinze emikono naye amafuta gatundibwa. Kirungi nti ogamba nti mukoze research ate mbadde mutambula mutuuka mu oil field zino biki byonna ebyo wuyo olina kampuni y'amafuta gyokola nayo. Kyogereko ekyo oba olina kyokimanyiiko amafuta oba tokimanyiiko nakyo ng'okikola ki ng'ogamba ensonga ya politics eri political nange kanjogereko ku kyemmanyi. Amafuta gano tuba tukola tuna ze tuyita well tests. Olina okukola PVT tests, pressure, amafuta tugenda gafulumya tutya, tuna gye tuyita tusimulating tulabe tunatuka okufulumya amafuta kubanga okugeza mwawo pipeline nene not otwala barrel maximum 230,000 barrels mitwale era emitwalo 23 zetugenda ofulumya Chilenga project ina fulumya 19 Kingfisher efulumye mitwalo 4 pade kati tusuubira pipeline nene kutwala buli lunaku emitwalo 23 ejjabe ebipipa baro mpozi baro wokyusiza mu lito okubisaamu ze liters baro emu lita nga 16 15 mu 16 so yensonga jemba ne kugamba tukola well tests tumanye twatwaga fulumya bibiri asatu buli kanako pressure zinatukiriza n'ogezesa kikirizibwa mateeko ogezesa so gano gogezeseza tonagazayo kikirizibwa muteeka lirambika osobola ogakozesa kuba tugenda gazaayo so personally nange ngalabyeko nga amafuta gaffe mu lab obeera tuba tukola research wetaaga amafuta mu lab kati mu lab amafuta tugenda otaaga fulumya ogenda testing oti omanye gazitowa kyenkana ki viscosity ezo parameters ozitegeere so oba olina ofulumya amafuta ekyogafulumya eggwanga kyesimanyiiko mbadde saagala kinkiyingiremu naye ekikikkirizibwa amateeko actually kusinziira ku mukutu ogwa petroleum ogw'ekitongole ekikwatibwawo mu nsonga y'amafuta kwebiri ku mukutu ogwo ebiraga nti amafuta agamu waliwo agayiikuulwako naye nga gakugezesa gakukebera kukola kibi byonna era bwe bamaliriza ne babaako bagaterese waliwo bagaterese nti sawena gasobola n'okutundibwa nti babagadde basobola ogatunda naye nga gakyali mu ggwanga Uganda ekyo kyo kiri ku mikutu sample ezimu gye ziri entebe mu so oba oliawo ebyo birala bwe bityo twandibanga tetubinaako obujulizi tusobola byogerako tusobola kusinzira wano ngambe nti nze nkimanyi amafuta gaffe teganakutundibwa n'ekyo ekyo kyemanyi nti waliwo agayiikuulwako mu kugezesa n'okukola ebirala n'ogatesitinga byonna ebyo agaliko gakuumiddwa naye ate mbugabeera ne gundi tenakutuuka ku mutindo guli gwenyini nakyo kyogereko oba kitegereke amafuta natuuka ku mutindo gukozesebwa nga kuba kuteeka motoka biki ebyo agagayiikuulwago agayiikuulwako awo twogerera ku refinery amafuta tugajjayo gaba crude bifutafuta biba bifutafuta bibanga oil bino ebyabujjo byolaba ntulyoka tugafuula amafuta aga bulijjo oba nojjamu ag'ennyonyi nojjamu ag'emmotoka kukenenula nojjamu diesel esigadde n'otwala mu plastics abeetaaga ebyo asphaltines abakola enguudo so crude option obeera omufulumiza eggwanga ndozo era yonna mutwalanga crude kuba tetulina refinery wano tetulina kuzimba sengejeri kuzimba sengejeri nga olyogeddeko so tigabira nga bwe bagajjeyo si we tugakozesezaawo straight away so either tuba tetugatunze mu pipeline mu crude oil pipeline agamu gajja genda mu refinery yaffe tutegeka kuzimba refinery Kabaale oba Kabaale Hoima refinery genda beerayo emirimu gigenze mu maaso bettaka babasasula
ebimu era by the way bidelayinga ne projects zino tunaze betwita PAPs project affected persons yes oba restoration oba no kuba compensating no kubalirira obalirira n'obabunda restoration yentegeeza resettlement bichebyo ezo project omutendero ogutwala obudde nagwo najitwala obudde the delays zimuzolaba the delays zino zigenda maso zetulaba Alex Sol TV program Omunnyo Ku Makya yegenda maso tusigaza eno edakika ziringa 2 zoka amayenze tusima Apollo ndine mwami Oscar Sembatya muyivu ate muyizi e Makerere University asoma petroleum ne geoscience koze research ezenjawulo atuseyo mu birombe birombe bichebyo fields byamafuta twegeyamu ku butya muna Uganda bwe yetegekedde okufunamu ku mafuta ag'eggwanga lyaffe na butya ensonga eno bule kwatiddwa kuva ku ntandikwa mafuta twasooka okugamanyako nti tugalina mu myaka ejja 1926 tutuno 26 awo ne tugazuula nti weegali mu ggwanga Uganda actual exploration work and exploration we atandikira 26 ebintu ebingi ebyenjawulo bigenze maaso nga bitambula mpola ne batugamba nti gajja gagano 2 wanatukira gajja kuba gatuuse ne 2 tutusi tuli 2 mu gumute tunagalabako naye ndowooza ebisongo zirambuludde bulungi nti oboli awo kituyambeko notuyambako kituyambeko okwetegeka kina kye ba affectinze abamu kibanyize abangi kibanyize naye bigger picture kituyambye okwetegange gwanga omuntu atali hoima tagenda gafunamu ali tugambe aliwa far east south east agenda gafunamu ati atali kumpi na provinces zino z'amafuta agafunyemu ati okay gwenga asoma amafuta mafuta ga Uganda quality kuba mafuta gabeera ku quality kimanyi obulungi osobola okwogera ki ku nsonga eyo bana yo temuna kutuuka ku level eyo at least tutuuseeko amagasinga tugamanyi quality y'amafuta eno tugipimira mu gyetuyita API oba mu ntegere y'amangu viscosity tugipimira mu sweetness mu dakiika emu netugipimira mu sweetness oba sourness API gambe bwe buzito bwegabiranga gaweuka amafuta amalungi gegaweuka agata gaba gaweuka siga ku kenenula nnyo agazituwa mazivu so aga Uganda gali gatya aga Uganda gali wakati awo ne ka sulfur sikabi nera mulako mwekali so bingi nnyo ebipimisa akadde kafeno kaweddeko munafa tulaba program Omunnyo Ku Makya yo egenderera maaso naye ate ekitundu kino ekyebyobufuzi n'ebyobukulembeze kyo wano wekijja okukoma amayinza tusima Apollo tujja kudda olunaku lw'enkya nteekwa kwebaza omugenyi wange Oscar Sembatya sebo webale kujja webale kubaganya ebirowoozo n'okuwa endowooza yo n'obukugu bwo eri bannayuganda ku nsonga eno y'amafuta ate nteekwa kwebaza ne ttiimu yonna badde mebwa program nawe kenyini abadde atulaba webale nnyo tulaba ate twebaze n'aba Cuts and Dale Surveys Limited abateekamu ensimbi naye tuga nti nawe genda obawagire basange matuka ku mayiro 11 bwe mbanva ku mpewo ojja kulaba enamba zaabwe ez'essimu nga ziyitakaawo kankwagaliza olunaku olulungi tuddemu sisinkana olunaku olw'enkya beera bulungi weraba